Eraze siraba bukubagano buliwo olwaba naffe bali abata abasigadde okutuma mabwabadde olwensonga nali lumu mpakala ne katolubwama nambuuza nti mutuuse ku ddaala erirowooza nti buli ekiri ekyaffe ekyabaddugavu kya sitaani ebyabazungu bye bituufu era ng'oli ne baba ne diguli nga mutegeevu atya n'omugamba by'obuwangwa bye abirabira ddala ng'obuwangwa bitegeeza sitaani naye ate nga tewali kunoonyereza kumala kwe bataddeyo okukakasa nti waliwo enjawulo oli enzikiriza yakitoma gy'abadde nayo n'abantu abalala era ng'akiterako nnyo essiira nga bw'akizza mu luzungu nga mmaliriza ng'akiyita African spirituality ne Western spirituality era wano bana abakugu abali wano abasene gavumenti mweri ekirabo kye musobola okuwa katolubwama kwekola risaaki okwekkaanya the African spirituality efiirawa lwaki tutiitiibya the Western spirituality the African spirituality nefiirawo tunatera okuwulira nti kaalwanga erya kaalwanga erijjeeko bikoozi bya kiddugavu nti lumu nalyo alijjeeko kuba temwekkiririzaamu so mmaliriza ŋŋamba ntya kino kyekiseera okutapinga the indigenous knowledge the indigenous knowledge eyo erina okuba tapt erina weebulira abantu baagala byangu so n'olwebigambo ebyo eyo badde enzikiriza yakatolubwama ng'akiremerako nnyo era nga mwajuyinga paka wakulaga nti western spirituality omunnyonnyodde meka kunyola african spirituality mu buufu obwo nja kusaba tutwongere okukola risaaki okunoonyereza oyinza okwesanga nga naye munzikiriza naye mutuufu so n'olwensonga eyo njagala kwebaza buli muntu aze wano kungubagiza katolubwama nituze mu mukwano abadde mukwano gwaffe era nga tuwa ekitiibwa endowooza ye mwebale nnyo mwebalire ddala bassebo ne bannyabo buli omu waali akubire katolubwama engalo nga za ddakiika emu toyimiriza engalo za kato nyweza engalo ezo njagala okulaba wano eyazze okusunga kato bw'olaba muliraanwawo nga takubumanya musezi yazze kulya kato abasezi abazze okulya kato mubeetegereze naye nno kato tajja kuliika mulimba koona engalo za kato mwebale nnyo mwebalire ddala buli omutuula olina okuba munzikirize mu kiseera kino ŋŋenda kuzaako Democratic Party Caucus bwevaako kuddeko caucus in fact dinako Democratic Party NRM evuddeko kati katuzeeko